Njagala yo abakubi bamasimu ombabiri basatu mwogereko nafo nakulwa lero naddala nga tumaliriza weekend twogera ku nsonga ezibadde mu weekend no je tuli labiko kubanga tukuba mabega nebyo bibaddewo mu weekend abawagizi b'omupiira mugamba mutya abawagizi ba Arsenal abawagizi ba Manchester United mwenna njagala okubanga mbabuzaako Mwenzikirize rambuze kubantu abakolera mu gwanga erya kata mwebale nyo muganda wange Eric Magera ogambo otya ebire mujigenda jitya ekatawo ne banyinafa abalala mwenna abali ekata njagala okubanga mbabuzaako kibinye ekyatuuse ku ssomero lye mukono Nakanyonyi SS kibinye ekyatuuse ekyo kubantu abaana baweereddwa obutwa abaana basukira ddala mu bibiri ne babanga kati bali mu malwaliro tetumanyi bisingako essaawa eno naye eggulire bwe lityo bwe lyabadde nga tuyingira weekend ate ekibinnyo era kitalo ekyo eyaliko omubaka owemakindye omubaka omugenzi Hussein Chanjo kibinnyo kibi ddala tusaba mukama ab'ennyumba y'omugenzi abagumye mikwano gye mwena nammwe mugume. Yes, onako lwalero ensonga ezo sobola okubanga otukubira n'ozogerako naye nga tetunagenda wala njogera okujjukiza gwe wenna ayagala ettaka ery'okugula oyagala plot oyagala plot okuvira ddala ku plot ez'ekibanja saako ne plot ez'ekyapa njagala okusaba onkubire ku kasimu nzaga nyini presenter w'essaawa eno ojja kuba onkubira kasimu ku namba gyengenda okuteekawo ku screen yo obenga oyogera nange njagala okutegeeza nti osobola okunkubira ku namba y'essimu eyo oba okumpeereza ka WhatsApp message n'oba nga weefunira ku ttaka eriri genuine nja kuwa ettaka eriri genuine ate nja kuwa ettaka oba lya kibanja oba lya kyapa abitegedde beera ng'onoonyaako ali ku ssimu asoose ku ssimu olunaku olwaleero hello Presenter. Wanji nyabo. MaamaJoan wani omulimi wa matoke n'ebijanjaalo wane zirobwe. Ku famu ya majanja. Yes. Obadde obuze. Obadde walaga kuwa. Mbadde China. Omanyi. Abajiti Chicago. Bebande televi ya maguzi vyangu okuva China. Paka wane Uganda. Atenga ambe nyumiriza munyo. Kubanga banyanguiza. Atenga n'emiwendo jawe. Ni samu. Olaba bwembe siga. Nkulida. Na ye, bwebanga bebabireta lwaki wagenze China. Nabadde ngenze kulambulako ku butale bwe China. Saako n'ebibuga byayo. Ekibuga Gwanzu. Okimanyi sebo. Nkiwulira. Ate Beijing. Najo sigenda ngayo naye nkiwulira. Nkiwulira ekibuga Beijing. Osaana otambuleko. Ove mu ka studio kamwao. Kubanga ogenda kadiwa. Ojja kadirawo nga ekibuga omanyi kimu Kampala. Tulavo. Nyenyavo. Ebibuga bye China byatuleka dda. Mazima. Ekibuga Shaitwani okimanyi? Ejo tekiriyo. Anti ulira. Mazima wakulira wagwe. Tomanyi. Toyagala kunonyereza, toyagala kukubulira. Nze nchiwo yinza okuboga mba... Yeko blood group ugwe. Oyinza okuboga mba Shanghai. Sicho ogamba ekibuga cha China, Shanghai. Si Leka nawe chechimu. Kila wika accident yang. Ye kuzibu walide, okutegeera obulungi. Accent? Jotegeza? Ebbanga lye sibadde wombadde mmanyi. Ndi genda okudda ng'emimwajo tegikyalebera. So malicious. Genda maaso nnyo. Bannange nga kitalo nnyo. Ekyeyali omubaka Hussein Chanjo. Kitalo. Abantu abalungi be bafa. Kyokka mujja wange Butlicious Daisy. Alemedde ku nsi. Alinga alina kyagibanjaako. Omanyi kyoba Land Road alina abapangisa babanja. Tekisoboka. Oyo gwe nagamba akozese bizinensi ye yengoye. Agende mulete shego bamuwe business loan. Agaziye enfuna ye n'agaana. Amanyi kimu kukula basajja. Nakwewola kuva mu manerenda.
abagala interest nene sokanga ate tebe wandisa mateeka tebalina registration. Naye kale nsaba omukama Hussein Kyanjo ekiwummulo amuwe ekituufu. Weewaawo kiryoka ekirungi. Sebeera we sibadde. Nawulidde nti abaana b'essomero erimu emukono baweebwa obutwa. Yes, kituufu. Abaana basomera lwaki ebikolwa ebya kidizi pate byeyongera bwe bityo? Kidizi pate byebiriwa? Ebikolwa eby'abaana ebirimu abaana. Juza abaana b'e Kasese be baakubamu amasasi. Kati ate laba ab'emukono babawadde butwa. Eyo si ye international polygamy? Ebintu okuba nga biri buli wamu? Fa abazadde ne kiba nga kituleetera internal bleeding. Kituleetera okunyolwa. Naye kambuuzeemu, poliisi erina be yakutteko? Webali, balina be... Erina be basuspect? Kituufu, webali. Ate okyo kimanyi tebayinza butambula. Mujja wange Bulicious Daisy, kwali? Erinnya lyoyo teririiko. Poliisi erimba nnyo. Mujja wange Butwa Daisy gwe bandisookeddeko okutwala ne bamubuuza akana n'akataano. Law and order suspect. Oyo omukazi mutemu. Alabika ye yawa abaana abo obutwa. Naye bannange lwaki? Alina empalana ne HM. Alina empalana ne headmaster. Byampalana? Yagenda ku ssomero eryo okusaba omulimu gw'okufumba obuugi ne bagumumma. Mujja we yali ayagala kufumba buugi? Nkutidde. Yeah? Oyo omukazi aso. Aso? Yes, buli kimu alwanye okukigezaako. Aso nnyo. Ekigambo labika otegeeza hasola. Weetaaga n'okimalayo n'otakoma ku aso la n'okimalayo. Ndowooza bwe nnaakimalayo nga bakwongera omusaala. Otama. Yes, njagala okubajukiza gwena ayinza okubanga weyandyetaaze ettaka ery'ekibanja oba ery'ekyapa noonyaako. Sebakijja Emmanuel nina ettaka erijja okubanga likolera ate nga liri genuine Koima Road. Ali ku ssimu omulala, hello? Sebo weebale kuweereza. Kale sebo. Inze myasi omutunzi w'eddagala ly'ekifuba n'essenyiga wano ensebe mu kitoolo. Agamba atya myasi? Amawulire wagawulidde ag'ennaku emukono? Ag'abaana? Nawulidde bannanga amawulire ago ga nnaku nnyo. Nnaku omuntu okuwa okuva eri n'ateeka obutwa mu mmere y'abayizi. Kya nnaku? Yakikoze talina magezi. Ate naye tagenda kuwangaala. Lwaki? Lwaki tawangaala? Talina magezi. Ate olaba singa sadduukiridde bayizi abo kubawa ku ddagala lyange eryasimuza obutwa ne basobola okubwasimula essomero lyonna lyabadde ligenda kuggwaawo. Abayizi, abakozi, abasomesa, ebizimbe byonna byabadde bigenda kuggwaawo lwa butwa. Myasi wakoze omulimu omunene bwe gutyo, weebale bwe kiba nga wabaddeyo mu kuyamba. Era nakoze omulimu gwa maanyi nnyo okulaba nti ntaasa obulamu. Mpulira, wakoze ekintu kya maanyi, weebale nnyo, weebalire ddala bambi. Sebeera ku mirimu gye nakoze. Mbadde nsaba ompeereze ku nnamba z'abannamwandu abataalidde butwa ku ssomero. Ku ssomero? Myasi, olina amagezi? Olina amagezi mukulu? Ky'ogamba, amagezi gange obadde oyagala kuganneewolako. Naye nsobola okuwa obuwi. Need to move your car.
cargo, just use DTC cargo. Bali na bivok certificate, bitu vya kutuka ya debili delicate. Banji, muwande mwevuza, kola chyo kulete bitwe Uganda, na midemu China. Banji se GTC.